Program of Somagara surprise your loved one on Okakusta TV emnyenye gwanga nange Hope Shifa nakawandi yakolera ekyomwendo mbulamubo ani akubereddewo ntegeeza ani muzirawo ani hero wo noka twebaliza ba mama batata eddala mukama tuwomukisa munange webale sina kyakukola okujjako kusabira mukama batata basenga bakojja ate oba tuyagala eno ng'okwala bajjajja abasoma ebitabo mama nedda mikwano mujjawo boyfriend wo mwami wo fiancé wo neighbor wo mukwano go okiwo obiwo tegeka baby showers birthday surprise engagement parties mungeri eyokwewunyisa wano Okakusta TV emnyenyo gwanga olunaku lwala kubiri sawa 4 ezekiro neddibwamu ku Lwokutaano ku makya sawa 5 nange Hope Shifa nakawombe omwerezaawo tusubwa. Okay, omulaba Star TV omulungi program nsomagala surprise your loved one mikwano ntandika ngamba buzaako nenga mwena ba candidate mbagamba nti we wish you success in your exams, we love you so much, we wish you all the best. Mwena ba candidate abagala Shifa bafani bange nammwe bazadde baba abaana bambi abagenda okuba bakola exams zaabwe, wish them all the best. Tubagala nnyo tubagaliza ekisinga olunaku lwalero nabagamba Hope Shifa abawo olunaku lwakubiri sawa 4 ezekiro era bwentyo program neddibwamu ku Lwokutaano ku makya sawa 5 weewunyisa omagala surprise your loved one. Hey, mbala mwatudde muteredde muga Shifa leero alese eki banange leero ndi mugenyi wano ku London College e Nansana tuzze kubanga tukola surprise eri abaana ba senior 6. Of course tetsa kubanga abazadde bonna bafuna idea eyo tuberenga tujja surprising abaana abo wabula mubaamu omu agamba nti ninayo mwana wange mugende mukikole naye ate ekinabika kityanga mukukutana omwana wange bali nti nedda mukolere essomero lyonna mubimanya abayina okuteeba surprise evaawa kati banne bali wano bonna bantunuulidde sijja kwogera mannya ge kuba bajja mubbirako naye mugenda mumanya omwana oyo nga tugenze wali we babaterezeza naye nga nakukuse nenzija nazo ku ssomero nenzija ne consultinga nensaba permission ne nkolagane HM nange ne batuyisa bulungi nnyo ne bawuliriza bwento nenkwataganya ticha Muyingo era nga Mr Muyingo bwatyo yatereza dda abaana namugambye bafunire wobantuulizo balimbe nti tulina abagenya abajja okukyalira essomero so abaana bo batudde dda bateredde balinze abagenya abajja kyalira essomero nga ate mulimu omwana omu gwe tuzze okubanga tusurprisinga eranga omukyala eyatumye tubenga tumusurprisinga mami we ayitibwa Namboze Gladys eranga bwatyo ali Highland Bangkok jali omukyala oyo nga jakakalabiza emirimu je bwatyo yagambye Shifa nga bwenda abokikolera abalala njagala okimukolere nange kaswiti kange ka baby kange baby we Nabukenya Patricia erinnya ndyogera mukama bayinza omubbira kanti bwatyo tugenda bantu surprisinga why not yayagadde natusaba tukikole era we gonna do it nenga nabagamba tina Beauty Clinic ali parking kadde mall level 4 shop L20 yoyo kafulu wa sikini zino bannange nobeeraawo omukyala nga toyina mbalabe toyina lusolo toyina biki gwe nobeeraawo nga enviiri zonna ziri mu situka naye wali omukyala tina oli ayoyota omusanga ku namba 0772 062509 era n'omusanga ku 0702 591410 bannange abategeka emikolo mukwano ogenda kufumbirwa bawa agenda kwanjula soro ogenda kwanjula mwami muyina embaga mukyala genda tina kuyoyote sikini oveeyo ku lunaku olw'omukolo nga buli kagoye kooteekamu kagendera ku sikini yo bagambe nti bannange kiki kino mugendeyo abakoleko Hosh Fashions and Bridal Culture be bandizayinze tu dress tunono tugatonze ne bankolako bulungi ne ka makeup obasanga ku Shell ebulenga gendawo mukwano bakuwe gomesi bakuwe kaftan dress bakuwe kanzu bakuwe suiti bakuwe gown bakuwe bridal gomesi bakuwe gomesi ez'ababuuza bannange balina uniform z'ababuuza ez'aba maid balina eza wedding balina engoye ez'aba metroni balina buli kimu mukolo gwonna bo kwegamba bakugamba nti nedda tobonaabona bw'oba ogenda ku mukolo nga tolina sente zigula lugoye genda bakupangise otuukawo bulungi nnyo ng'obulagananga muntu nga bo bakuwa olugoye ng'oyambalamu ng'okomyawo nga n'olulala bakuwa olulala
bali ku Shell ebulenga yitya omukwano bwetyo kangene mbenga ate tu surprisinga abagalwa baffe abolunaku olwaleero batulindiridde dda batudde balinze abagenyi beebuuza kiki ekigenda mu maaso sigala ku Star TV tose kukatovaawo ebinyuma biba wano nange Hope Shifa Nakawombe. So excited. There, but once the room full, people fear. You know, when you get to the party, don't sit behind, you'll miss. That's why when I move back to the party, I take front seats because I cannot miss. And when I don't know someone, I just go and say, I don't know, I'm missing. So, nze ngenda bayita mu Luganda bannanga abali eyo mutwegatteko ani yali andabyeko waliyo okay kati bwentyo kambe yanjulire amannya gange yenze Shifa Hope Nakawombe era nga tuli live ku Star TV era nga tuli glad tuli basanyufu nnyo kubanga twaniziddwa wano ku London College Nansana tubasiimye naye nga tulina kye tuzza okukola briefly tumale tubasiibule naye nga twandyagadde mwenna mubeewo kubanga kibadde opportunity eri bonna aba A6 form 6 mwenna twandyagadde mwenna ne mubaawo still bwe baba tebasobola kubaawo tuyinza okugenda n'abaliwo teri kyakukola naye nga twandyagadde bonna abasobodde ne babaawo as long as we bali ku ssomero so naye bwe kiba tekisoboka nga tugenda n'abakola ki abaliwo. This is a surprise, so simanyi nange gwe bantumyeko okusurprisinga yes tuzze kukolera mwenna abe 6 naye mulimu that one person ayina omuntu we eyagambye tujje tubeere nga tukikola kati nange simanyi so twagala wabeewo variety wangisebo okay so twandyagadde babeewo kuba mummwe nange simanyi oba gwe bantumyeko ali mummwe oba ali mu basigaddeyo kati waliwo ayinza okunyamba n'akozesa eddakiika emu ng'ayinayo banne bayinza okuyita bajje babeere part of this oba do you have friends bemulaba abamiisinga nga wandyagadde friend wo abeere part of this nga kwegamba tolina bonna akimunyumiriza kuba nkimanyi kigenda kunyuma kigenda kutokota butokosi olinayo friend wo gwe wandyagaliza abeewo omuyina ogenda kozesa eddakiika emu I trust boys banguwa naye abawala tulina engeri gye twekululamu eyo abawala mubalina mikwano gyammwe oba mwe bwe mutyo bwe muli ab'emikwano muweddeyo you have ogenda kuleetayo bameka 3 1 minute please omulala ani ayinayo abalala bayita olinayo bameka 2 1 minute etumala ajjenga bwali teri mulala ayinayo balala yes bameka call them kino kye tugenda okubaako tetumanyi we tunaabanyumiza so aliyo omulala ayina bayagala okuyita kubanga tetulina yetujja banyumiriza kati mwe bwe mutyo muweddeyo basatu bwe mutyo bwe muli ba best friend mwemazeeyo bemmwe okay who else ng'olinayo bameka olinayo 2 bayite naye tukozesa 1 minute dakiika emu etumala yes katubalindeko tukiweemu like 2 minutes bagenda bba bakomyewo tutandike omukolo gwaffe guno cause simanyi nange gwe baba bantumyeko okusurprisinga naye there is that one person omuntu we eyaŋŋambye genda ku London College obeere nga okolera abaana ba form 6 surprise
nga tebanakola bigezo byabwe. So kati simanyi oba ali mu mmwe oba ali mu basigaddeyo. Kati katubalindeko ddakiika ntono nnyo babeere nga bajja ndoza batuterekaawo ka music tukiwadde ekyo eddakiika tetusukka 5. Buli omu ali contented nti bwe nadda mu ddoomu teri agenda kunsumbuwa nyomiza byabadde bitya teri. Waliwo awanika omukono nga munna asigaddeyo? Ani atazze? Kikutwalira bbanga ky'omuleeta? Duka omuleete naye ffe tutandise. Muleete ng'omugamba emikolo gy'atandise dda. Yes. Waliyo omulala nga munno taliiwo? Enoka mu China ate America kasita waali. Kale mu China dduka omuyite ffe tutandise naye onaatusanga muyite. Ne Enoka. Ani agenda oyita Enoka? Ani agenda okuyita Enoka? Enoka ye katayina eno side ate agambye bayite Enoka muwala. Kati ate alina omutuyitira mulenzi si kyo kuba yinza oba mu boys dormitory. Kati mbalenzi teri agambye mbw amunone. Muwala, Enoka muwala. Kati bamunone, ani amunona? Kati tolaba tewali amunona. Nja kwebaza Mr. Muyingo, thank you so much. Mwebale nnyo okunzikiriza okuba wano. Nyongero bbe yanjulira yenze Nakawombe Shifaho era nga tuli live ku Star TV. Tuli live ku Star TV. Program weewunyisa omwagalwawo surprise your loved one. Era nga ndi wano okubanga surprisinga omuntu omu mu mmwe. Naye nga sinneeyongerayo buli omu waatudde. Mwe bwe mutuula awo osobola okwerondayo n'ogamba nti Shifa bw'aba azze kukola surprise alabika yenze nze gwe bazze okukolera surprise ng'oyimirira oŋŋamba. Kuba nange siri sure ku gwe bantumyeko gw'osobola okuvaayo n'ogamba kirabika yenze gwe balowoozezzaako ne basindika Star TV. Ani bannange baswiti tusanyisa obbalaba mutwegatteko. Temwetya mujje. Ani ayinza okugamba nti asha ekyo bakikoledde nze? Ani alowooza nti yeye? Wanika omukono. Yes. Tujja kukozesa nnyo emikono kuba we tukozesa obwama nze sibuwulira. Gwe wanika wekkiririzemu ogambe nti neno surprise erabika yange. Ani jangu wamma. Kam jangu. Yes, nze njagala nnyo abantu abeeronda n'avaayo. Amannya gwani? Nze Amaro Desire. Amaro Desire. Yagamba surprise ye, si kyo? Yes. Why do you think it's yours? Kubanga mami wange ayinza okuba nga yaginsindikidde kuba njagala nnyo nange mwagala nnyo. Obugalo. Okay, we are yet to find out. Gira otudde tulabe ani omulala alowooza nti surprise eyo. Omukono jangu sweet. Kajja tubuulire. Gwani? Ani? Masitula yagamba surprise ye. Lwaki? Kubanga sister omukulu njagala nnyo. Tata ani? Sister wange omukulu njagala nnyo. Sister wo omukulu akwagala nnyo. Naye nga mutera okulaba Star TV nga mulika? Osanga sister we yalabye Star TV n'agisindika tetumanyi. We are yet to find out. Nze mu kintu kino njagala nnyo omuntu ayimirira n'agamba n'awanika omukono gwe. Era abo ababiri nga sinava wano nja kuba n'ebirabo byammwe. Simanyi oba surprise yammwe naye ne weetaabe yammwe I will surprise you. Kale tweyongeddeyo mikwano.
kansooke ntunule ku bumu ku bubaka bwe nnina nange ndabe surprise eno yaani. Surprise eno eriko ani Nabukenya Patricia. Omugambye lwe lugambo olwo ng'omugambira ki? Ng'era obijjawa okujjako okusala ebigambo. Ani Nabukenya Patricia. Jangu bw'oba yeggwe. You're scared. How far can this thing go? Simanyi kubeera mu kifo kimu nze. Yes. Okay, you come up. Yono Nabukenya Patricia. Aliwo omu mu ssomero. Aliwo omu gwe bayita Nabukenya Patricia. Okay. Naye atidde. How are you? I'm scared. You're scared? Why are you scared? Well, about what is happening right now. About what is happening now. Surprise. Surprise, yeah? Oh my God. And you're live on togenda tonzirukako naye nga bw'oba oli wano tokanka maneshes ali so scared kati gwe bw'obeera awo ani gw'olowooza ayinza okukusurprisinga n'agamba nti nze aba Star TV UBC Star TV mugende ku London College munoonye Nabukenya Patricia if you're to guess. Don't feel. Oh my God, any person you feel. Well, I guess it's my mom. You think it's your mom? Okay. Now are you so scared? You sit, come and sit here. Jango akatule wano. Tula. Bananga akankana ye n'olutiko luze. So surprises weziba. Na yenga agambye ye asuubira mami we. So eno surprise eri mu bingi. We are going to eat, we are going to have entertainment, we are going to tugenda sala cake kwegamba naye katusooke tumanye ebintu bino tubirye nga tumanyi gye biva kuba nange simanyi nina just simu sina simu nina namba ya simu kandabe oba yoyo gwagamba tulabe oba yamuwadde surprise naye nga bambi tabitegeera afunye omusujja katusooke tulabe essimu eno kyemmanyi tujja gezaako ffenna okuwulirira wano tulabe oba it's a mom tuwulira that's good. Hello. Ekisookedde ddala tutidde tukankana tuli beeraliikirivu naye sooka otubuulire gwani kubanga ffe we think I think it's my mom Patricia bw'agambye. Ani ono? Mannange. Era nze mami we n'akonzebulade. Ojja sooka osituko gye wano. Can you stand? Omugole bannange byamuweddemu omugole ali wano agambye mami agambye it's your mom Namboze Gladys era nga tuli live Bangkok batulaba ku Star TV mami ali Bangkok gye yasinzidde n'asindika Star TV tujje tukole surprise eno era nga tuli wano nga bwe wakyagala nti oyagala bakwano be bonna babeewo ate ne baticha be weebali form 6 weeri naye lwaki oyagadde kibeere bwe kiti lwaki oyagadde kibe special bannange njagadde kibeere bwe kityo lwansonga Patricia mulesemu ebbanga ddene bambi n'atandika kukinga n'asoma bulungi abadde mwana muwulise abantu bonna ngate n'emikwano gye bangi olaba nti abaagala nnyo nga lyakkiva afaayo n'alabirira batoobe aliwo mukwano gwe bw'adde atudde naye aliwo agambye nakugambye jangu nakugambye dinako mami
nakugambye jangu si ya metroni omugole abaako metroni omugole abaako metroni metroni jangu olabirira omugole tufunirewo wali akatebe akalala okateeke wano kali kajeeyo tutuule ne Patricia wano. Patricia come. So teeka wano bubeere on the same level here maaso wano naka Patricia kasembeze sembeza wano. I'm going to sit with her kati nawe wano kasembeleze ddala wano. Yes, so kati sembeza ne kali kano kaleete wano kati metro nayo weerabirire. Okay, kati Patricia no turn this side kubanga nze alina sound so njagala mami omuwulire bulungi. Mami obadde ogamba nti kino kikoze lwa nsonga Patricia omulesewo ebbanga ddene tobeddeewo. Yes. From P6 and now from 6. Yeah, from P6 but now in year 3. 8 years. Byonna bye wamusaba abituukirizza Patricia. Patricia owulidde mami bwagambye sentire omugambye mami owulidde kyagambye naye nga tetunagenda wala mami kyakoze okyagadde nedda ye tawulidde kyozzeemu nze ntegedde nti onyenyeza omutwe but she has not had. Owulidde kyakoze okyagadde but naye enkyagadde naye yes, this is a reality TV show. Embeera bwe tugisanga bwe tugiwa abantu. Si buli ssomero gye tulaga nti batwanirize wamu biba byambirigo neera bwe tubiraga abantu. So Patricia ali free okugamba mami kyakoze naye what? You're free to say anything. Naye nedda kyakoze nkyeyanza senga kisoboka n'akomawo. N'akola ki? Akomewo oyamulabako. Okay. Mami owulidde? Agambye ekyokoze akyagadde naye singa kisoboka okomewo. Era manyi bwaki namuwulira ensonga lwaki nziteyo akima abadde enkoleza ye ne batoobe okisekeera awaomawo tobola nsobodde okuma ekakimanyi yonna byenkusamanyi naye nga ndi awafaani bakisinga nandi mukoka tafaayo abakole bungi mami weebale munaye kwagala ku naye nga bw'oba wandyagadde wanje
bonna we bali wano munnange omukolo bagutaddemu ekitiibwa ne bajja ate omukolo guno muzibu nnyo tubayise ku last minute ku ssaawa esembayo naye bambi bazze. Yes, so kati mami olina b'otumirako. Patricia tajja kwogera bingi, akyali mu shop right now, naye obubaka bwo ajja bukuwa, ojja bulaba, naye olina b'otumirako. Ko twagala otumire omuweereza akayimba tukusiibule ffe tutandike emikolo. Okusookera ddala omuntu gwenja okutumirako nakutumirako omukyala Mama William, omukyala wa Peter bamiriddewo nnyo lwa Patricia ebbanga lyonna erisinga obunene omulala takuserako kojjawe malirizi amulabiridde nnyo afudde nnyo era wali saawa zino ejja kutumira tata waffe nakayimba asaana mukama wananza ye mukwano alinanza naawo mbagala nnyo mu baganda bange bonna ababeera ekibuga ye mukwano kati baagaliza akayimba tukusiibule. kayimba kengereza yakwogera naye ekyo gambayo ng'okyakalowoozaako akayimba wanje obadde okategedde akayimba. Okay, anja kuyiiza naye Patricia adde alina kyagamba wano. Patricia lwano wennyini sembera yogerera wano. Mami. Sina kyengenda kugamba ne bambi mami neyansiza nnyo. Neyansiza nnyo mami. Walayi mami kino kyokoze kinene. Alinga nayogera mukama. Mami nkugambye kino kyokoze bambi mami nkyagadde neyanzanyo nebadde surprise. Okay mami tweyanzizza nnyo tweyanzeege weebale nnyo weebale kulaba Star TV. So yeyo surprise mikwano eyatuleese olunaku olwaleero. Yagambye nti saagala tukikolere Patricia yekka because mu lugendo lwe tabadde yekka. Wabaddewo banne oba ne bwoba yakusaba ku peeri oba wamuyambako otya mu ngeri yonna gy'omuyambyemu. So we wanted you guys to be part of this. Ensonga lwaki tubayise wano ku mukolo ogwaleero era ng'omukolo guno katutandike bwe tuti ne success ye efaananye bweti bwe tutyo twakukuta mami n'akuŋŋaanya ebifaananyi bye ebiriko ebyo byonna bibye. Mami n'agamba to my daughter Nabukenya Patricia, the expert in anything was once a beginner. Whatever you do well and may success attend your efforts. From Ma Namboze Gladys. Era nga bwentyo jjajja wange alaba Star TV ali eyo mu kyalo atategedde ebigambo bino. Mami wa Patricia agambye nti ne bakafulu mu buli kintu babeerako nga batandika butandisi. So n'akugamba akwagaliza ekisinga mu buli kyokola amaanyi g'otaddemu gakuviiremu success.
Success kye ki mu Luganda? Obuwanguzi, yes. Nga bikuviiremu obuwanguzi. Obutegedde obubaka bwa mami. So, bwe tutyo ne tweyongerayo n'ebirabo bya Patricia. Zo zonna success ze. Bw'atyo mami n'akuwa water bottle. Mu time ya exams eyo ojja kwetaaga okunywa ku mazzi. So n'akuwa bottle eno ng'eriko ekifaananyi kyo. N'agamba, dear Namukenya Patricia, you're so close to victory. Don't you dare give up now. Don't stress. Do your best. Forget the rest. From Mam Namboze Gladys. So, tukyagenda mu maaso mikwano omulabi wa Star TV omulungi programu omusomaga surprise your loved one. Nabagamba wano wokka we twewunyisiza omuntu yenna eno shote sosola teboola myaka twewunyisa mwana muganda wo musista wo omukwano gwo omusomesawo gwe mbulamu wani gwogamba nti this person is my hero yanteerawo eddaala nenennyako okugenda ku step endala eno show yokka we tukikolera olunaku lwa lwakubiri ssaawa 4 ez'ekiro nedibanga otandika ssaawa 5 subscribe on YouTube show ogirabirako bulungi era mama Patricia atulabira Bangkok n'alaba Star TV ng'alabira ku YouTube and Facebook oteekamu ekigambo obisomaga surprise your loved one nolikinga Facebook page yaffe nobanga olaba show bwe tutyo omukolo gutandise mu butongole luli kubadde kukuta obeda tuli eri twogera bwama tebatuwulira oba oyo ye Patricia oba oli bwe tulaba tatuwulira nga tumugeya kati tekyali bwama katunyumire omukolo katusoke tuleete ebintu byaffe byonna bibeere wano ku meeza ebirabo byaffe abakoze ku keeke mugireete ebeere wano byonna bibeere wano omukolo gutandike awo wennyini omulabi wa Star TV bajja kuyiyayo akayimba waliwo akayimba kono omukyala mu Tanzania bamuyita Wahu alina akayimba ng'ayimbira dota we bajja teekawo akayimba ako kemwagaliza oke mikwano katukomewo tube nga ate tweyongera okuleeta ebirabo musigaleewo temusekuka ijjo sobaterawawo kamusic abagenyi baffe tukomewo ate twenzira tugenda batugenda mu entertainment kankomewo mbabuulire ekyokukola Okay, omulabi wa Star TV omulungi bwe tutyo program wewunyisa omwagalwawo surprise your loved one nange omwerezawo Hope Shifa tukomyewo mu feezi yaffe endala tubeebaza abakyaliwo bannanga ababeera emabega abali emabega musobola otwegattako musembere bwemba muli part of us temwetya bwemba mujja mujje okay tukomyewo mikwano mukuliko eyo mweri feezi eyasoose kati tutuuse ku feezi y'okuba nti twemanyi naye nga sinneeyongerayo Patricia eno kaadi okuva ewaffe Star TV wewunyisa omwagalwawo yeffe it's from us nawe onajjukira nti twakukyalirako ngenda tandika ne metroni nsemberera wano amannya mukwano Masezerano Germaine. Na? Masezerano. Wanji mama. Yogera liri erisembayo osanga lyenaasobola lino nizo ddyonoona. Jojo, thank you. Webale kuŋŋondezaamu. Liri? Niza n'okwekuba empi nga ndyogera. Okay, ovaawa okujja wano ku London College? Nze mbeera muno mu Nansana. Okay, kati tumirako kuba kulaba ku Star TV abantu botunula awo wennyini batumireko. Tumira ku mama wange ne taata wange ne baganda bange ne bannange bonna bensoma nabo n'abasomesa baffe bonna. Ono mugezi amanyi nti bw'anaagamba ntumira ku Ticha Muyingo ntumira ku gundi abala bajja kunyiiga agambe mbu ntumira ku Shafiki ku Sharoni yagambye mwenna baticha bonna basoma nabo bonna n'ababeera bonna eri bonna teri gamba mbu nakulabye towantumidde naye nga lwaki wagambye nawulidde ng'ogamba nti nakugambye why? Okay, nze mbadde nsuubira nti ayinza okubeera Patricia kubanga she has spent a long time nga tabeera ne mami we ate mami we amwagala nnyo yensonga lwaki gwe nasoose okulowoozaako. Gwe walowoozezza okusooka bagenze kwanula ngoye abagenyi enkuba etandise. Okay, so gwe n'ogamba nti nze nsuubira nti ani Patricia
Iye, gwe nabadde nsuubira. Okay, thank you so much. Okay, mikwano, kati fezi yaffe eddako. Gwe bw'oba omanyi Patricia, I want you to act Patricia. Embeera ze ziri zitya? How can you act Patricia? Anyiiga atya? Reacting atya ng'anyiize? Kiki ky'omwagalako? Kiki kyakunyiizaako? Bwe tubuulire anything about Patricia, oba kinyiize oba kisanyusa oba kyonna ky'omujjukirako oba kirungi oba kibi. Then oyinza omu acting atambula bw'ati, ayomba bw'ati. Wangi? Wangi sebo? Oyo yayinza omutubuulira. Okay, kati tuli wano sebo. Tuli wano. Muno omweganye ku ssaawa envanyuma omuvuddemu. Jangu otubuulire. Wangi? Shey, jangu otubuulire ku Patricia. Tubuulireko kyonna oba kirina kyakunyiizaako oba kyakusanyusaako oba ogambe mbu aseka bw'ati oba alya nnyo oba ayomba nnyo anything. Kwegamba abirowoozaamu bingi nnyo anoonya watandikira nga talaba. Wangi? Nebiki? Katwemalireyo and etc. Okay, tweyanziza. Yeyo fezi gye tuliko banange, we are acting Patricia. Omumanyi otya? How does she nag you? How does she make you happy? Characters ze atambula atya? Oyinza oganze Patricia entambula y'ensesa oba ayogera mu njogera esesa oba bw'anyiga ayomba bw'ati. Funye yawanisa omukono, nze nyanya abawanika emikono. Jayimuka, nze ndi wano neetala banda bajangu naye bakulabeko munaaye nze bandabye nnyo. Amannya? Namale Irene. Ono mwagadde kali audible bulungi nnyo ayogerera ddala waggulu. Oli mu form 6? Ye ndi mu form 6. Alinga owa S2. Ati ninganga wa S2 lwasonga mami wange yantandisa mangu osoma. Bade manyi olinga nze omanyi nze engatta eno yennyambyeko nange nga nagigyemu ne neesala uniform. Ntuulira ddala mu S4. So ovaawo okujja wano? Nze mbeera mu Nankulabi. Nankulabi. Olina bw'otumirayo Nankulabye? Mbalina. Ayinza okuba ekyo kye yasinze okwagala agambye mbalina. Okay, batumireko. Ntumira basista bange bonna naye gwe nsinga okwagala bamuyita Mami Seri Natumbwe Oliver ne Namboze Prosi Nasimba Josephine. Mbaagala nnyo ate balaba ne Star TV. Okay, bagambe nti programu eno ebaawo Olwokubiri ssaawa 4 ez'ekiro. Programu eno ebeerawo Lwakubiri ssaawa 4 ez'ekiro. Ate n'ekirala bakoleremu obwa presenter ng'obwedda nange bwe ŋŋamba abalaba Star TV ne neeyogeza kino kino kati naawe kati gwe presenter kati gwe Shifa tandika. 1 2 3 go. Aba Star TV. Aba Star TV. Aba Star TV. Nedda gwe presenter oweereza. Oweereza. Yennyini. Aba Star TV. Eno programu bagiyita sanyusa. Siweewuunyisa omwagalwa we. Weewuunyisa omwagalwa we. Tugaba ki? Surprise. Era oba olina omwagalwa yenna gw'oyagala surprising. Neri tunulayo bagambe. Mulina gw'omagala okusurprise. Okay, presenter muwa obugalo bannange. Kwegamba obwedda njogera nti maama oyagadde kundaga bwe njogera obwedda nkulabye. Okay, tubuulire ku Patricia. Ogenda mu actinga muki? Are you going to act her oba ogenda tubuulira? Ngenda babuulira. Okay, tuteereko. Kyensinga okwagala ku Patricia kale si wampisambi kyekisooka entambula ye enyumira gitulage atambula nga bakawusa. Tandika ng'oddeeri, tandikira wano. Simanyi kuva
bitulage kuba wabiraba. Okay, so ekyo kyakikusasa ku Patricia. Atambula ngani? Atambula abawusinga abawunaka. Gwe gaako buli. Okay, thank you so much. Bannange ababadde bagenza okwanula engoye mwe bali kuyita mbwangu. Kyetuliko we are acting Patricia. Patricia omanyiko ki? Kiki ky'omujjukirako oba ogamba nti nze zijjukira olunaku bwe luti Patricia yakola bw'ati? Oba akunyiiza mu ki? How can you act Patricia? Oba kiki oyinza omutugambako? Fe abagenyi abazze wano olwaleero twagala kumanya ku Patricia yaani. Ne baticha bali part of it bannange. Temubitujjaamu, temubitulekera, temubivaamu. We are acting Patricia. Who else? A presenter again. Ntero gaba ebirabo genda wali ofunewo kyofunye waneeno. Aba participate nze waliwo ne bali abasoose jangu wano. Kasita tutwala keeke waneeno wano funawo kyoyagala. Okay. Okay, yes, birimu okufuna. Wanje? Birimu okufuna bwe bityo bwe biba. Who else? Yes, come. Nawe jangu sweet. Jangu sembere wano gwaddako. Amanya mkwano? Okay, I'm going to speak in English. Okay. I'm Scovia, Senior 5 Arts. Scovia, Senior 5 Arts. Are you a friend to Patricia? I just became her friend currently. Right now, today? No. Okay. So? What? Okay. Something I know about Patricia, because I joined this school this year actually. Okay. Then I used to enter senior 6 class. I could see this girl, she's a quiet girl. And to me it seems like she's not to talk. She's just quiet. So I went ahead. I wanted to try asking her, but I was scared. I thought of my level also. I was like, how am I fit in senior 6 and yet I'm in senior 5? So it was yesterday when I realized her behavior. Because one day in the dorm, I wanted to talk to her, but I felt scared because she does not associate. That's what I felt. Okay. I was like, this girl does not associate with anyone else. How am I going to approach her? I asked one of my friends called Irene in senior 5. I was like, this girl seems to be rude. And we are talking to her. And then? I also talked to Irene about her walking style. Where is Irene? Irene, where are you? Walking style. Okay. I tried also her walking style. Imitating her. Show us. Is this modeling or bouncing? I'm confused. See her walking. I also imitated her. Okay. So yesterday, again, I asked something. I went to her corridor. I went to her corridor. She kept quiet. I wanted to talk to her, but I was scared also. Then today, we were going to mop the admin side, admission. So I was like, I wanted a rug, but I don't know where to find it actually. So I just went to her corridor. I found her there. I wanted to talk, but then I was still scared. So when did you stop being scared? It was today's morning. Today's morning. When I asked for the rug, actually I didn't ask her from home. She came in the office, then she found me using the rug, but I didn't know whether she noticed that it was her rug. So I came to her, spoke to her, and I told her that I'm using your rug. But she was like, it's fine. I was so surprised. So you expected her to slap you? Yeah. Okay, thank you so much. Wish her success. I wish you success. Okay, yes, sanyu walijja. Bulijja amanyi Patricia okusinziira ku mbawusinga gya bawusinga. Ndooza mukambwe nnyo. Ne bamugeyanga na Irene entambula ye, ne bamwogerako. Mpaka leero wakozesezza ku kisiimuula kye, n'amugamba nakozesezza ekisiimuula ng'amanyi ajja mmukuba oluyi. Naye n'amugamba it is okay. So she's so surprised.
Okay. Kamalirizo ono tugende eri ku bateacher nabo batubuulira about Patricia. Jangu wano naawe ono nga muwanvu ntaddemu engatto yange naye ansinga. Amannya sweet. Nakibigeza Shantero. Nakibigeza Shantero. Shashantero. Kampiteko eryo Shashantero maama. Gali sijja gasobola. Okay, oli mu form what? Form 3 East. Form 3 East. What I know about Patricia, she's a friendly girl, and she's a freestyler. She associates with people, and at first when I saw her, I thought she's rude like other guys. Like other guys, like who? She thought she was rude like other guys, like who? And for me, in Form 6, I was scared that I can't get any Form 6 friend, but I got her as a friend. Wow, that's so sweet. That is nice. She's in Form 3, but she got her as a friend. She didn't expect to have a friend in Form 6. Naye yali in Form 3, alina friend we Patricia in Form 6. Banange oli avuddewo simuwadde kiraba jjano ne naawe jangu wano ofune ekyofunye mukwano. Si byangu okujja maaso wano. Jangu maaso. Pick something from there. Pick something. Okay. Nedda ka sharing ne banneiba. Ani addako? Nyanyera kujja. Nzireko ono Wanji mama. Kansoke nzireko ku teacher, then tukomewo ate. Teacher kajje atubuulire. Amannya ssebo tusembere wano eno. Amanya, Minnesota John. Ndi teacher wa Patricia. Tuwadde Patricia okuva mu senior 5. Okay. Era ng'okuva lwe yajja, Patricia tumufuna nga muzibu. Yaliko vice guild. Era bulijjo omulaba. N'agamba nti omwana Mukama amuyambe nga simanyiyo famire ye. Mukama amuyambe olugendo lw'obulamu. Bulungi kubanga muwala mukozi bambi yali mukulembeze yali vice naye ng'ate bw'oba tomumanyi ezowooza yegiru nti akola nga teyeebalirira buli kintu aba asazewo kigenda kikola afaayo nga teyeebalirira ekyokubiri ndaba omukyalo w'amaanyi ow'enkya era nkubiriza maama we yonna gyali anamye ssente atuula nti omwana amala kubanga tetumufunanga mu mbeera ya indisipulini yonna yonna omwana atambulira mu layini tolemusanga nti oba ayambadde ebintu ebitategeerekeka so abadde mu layini era kyemukubiriza Patricia Mukama akuyambe osobole okumalako ate oleme kukyuka kubanga bwonna ogenda bwoti ensi ejja kwanguyira. Yes. Era maama mwebaza nnyo kyonna kyakoledde omwana era akubiriza abazadde bonna abali eyo nti no matter where you are fuba okulaba nti obondinga n'omwana. Fuba nti obondinga n'omwana asobole okukumalako mu bulamu omubuulirira mu byonna so toddeyo n'osirika abamu balowooza okusasula school fees bakiwedde naye kiringa omuntu bwayoza naye nga tetayanise. Bw'osasula ku school fees ate n'otabondinga omwana okubeera friend kubanga omusembeza kubanga omuntu ayozeza naye ate n'otayinika. So ngakubiriza abazadde bonna gye bali kusasula fees si ekyokka naye gezaako okulozi n'omwana wo oyongere okumanya. So Patricia nkwagaliza bwanguzi nsaba Mukama akuyambe obute senior 6 ate omaleko. Ebirungi gye biri nze nkulabamu omukyalo w'amaanyi ndaba Namboozi ow'enkya. Okay, thank you so much. Obugalo bw'omusomesa waffe.
Okay. Okay, I'm sorry. I have a problem with a bit of Luganda, but I will try where possible. My name is Ahisiro Patrick, and Patricia has been one of our leaders in the Anglican community. She's a religious girl who fears the Almighty God. And I pray that may that Almighty God, who protected her from all those years when we have had that the mom yes, from primary, from P6. From P6 up to this, may he continue to do the same. But it's unkubiriza. Ndabogera Uganda otonotono, agaba ba Star TV, abasinga, olulimi Luganda. Ingero badde okubiriza banno mu church. Nobona bomaze siniya ey'omukaaga. Era babanga okwo. Bantu abamu batuuka ku kasozi. Bakyuka embeera zo zisigale nga bwe ziri. Tumanyi nti Yesu oyo tubadde tusaba era ajja kukulembera. Nkusabira ebibuuzo bikubeera ebyangu. Kyemmanyi. May Almighty God protect you and give your parent more finances so that you can continue staying in school until you finalize. Almighty God bless you. Thank you. Bana clap for him. Okay, so who can volunteer to entertain us? Just raise up your hand. Tukolenga era abantu abasomye. Kuba tusomye nnyo nno okutuuka mu form 6 si kyangu. Bangi ba dropping out dda matamwina bemumanyiyo. Ababivaamu bangi nnyo. So, ndowooza abali emabega eri abatayasembera be bawogana. So, tulina omuzindaalo gumu gwe guno. Buli alina kyayagala okwogera jangu raising omukono gojje wano ku muzindaalo. Yes, twabawadde ddembe okwogera naye ng'ovuddeyo naffe osharing naffe. Tewali? Nze baŋŋambye ate Shifa bw'oba ogenda kola surprise ku London College abaana babitegeera ebintu ebyo naye kirabika abeeri mu kyalo gye nabadde eri baasinzeeko. Kirabika baasinzeeko. Kati komenti nziraba abalaba Star TV bagamba Shifa balabika abeeri eri wanje teri bamanyi kumayimiga, teri bamanyi dance, teri bamanyi jangu sweetie. Vayo, I like your hair. Nze zange zagaana okwata paafu. How are you? Fine. Amanya? Amaro Desire. Yes, ono namufunye dda. Saakufunyeeko dda ono. Yes. Desire yazze dda ku baasoose. So, kiki ogenda otukolerayokko? Mime. Before that mime, ogenda ku mime nga ki? Luyimba ki? Okay. Okay, so oyina kyoyinza tugamba about Patricia? Is she your friend? Not that much, but kyemumanyiko kale afaayo atabadde mukulembeze mulungi kubanga newabanga ayogera n'omwana wa form 1 wadali form 6 afuba okulaba nti ye tekakulevoyo mube nga muwogera bulungi kimadde mwagala kwati kimadde mumanyiko nga yanfaanana. Okay, kale bamuwe mime at entertaining bannange. This is open. Abaliyo bonna get ready. Think of what you're going to do for us, a dance, a what. Work without play. Okay, let's go. Patricia, stuka.
Aha. Kakati mukwano sembera wano tugenda kusala keeki waliyo abatuddeeyo nga wandyagadde obayitayo osale nabo keeki bw'owandyagadde okuyita benandyagadde okuyita era ba senior 6 bameka all abasobola okuvaayo. Okay. So mami okusinziira kyakoze omuwa bubaka ki? Mami obubaka bwe muwa obubaka kyagenda osooka okumanya kinze ndi muwala we ekyo kyo nkimanya kibaye kale mwagala nnyo naye kino kyakoze nayo kindaze nti anjagala newankubadde abadde anvuddeko ebbanga ddene kale abadde taliiwo naye nkimanyi abazadde waliyo abazadde abamu asobola okugenda nti navudde mu Uganda neyerabira abaana be yaleka emabega naye kino kyakoze kiraga nti anzijukira kuba mami wange antoledde fees kubanga nkyali muto ng'oggyeko okugamba kino taata wange waali so mama wange sola mugamba I love her so much I really love her ekyo kyalina kimanyi Okay. niyanze nyo kino kyakoze kimpadde essanyu naye ate era obubaka bwengenda omugamba abaana beno gye tuli tumumisinga newankubadde zitadde fees ankoledde surprise nyingi by the way cause bidi zange zimu ogenda okwesanga bakuyita na buyisi newankubadde olumutebera date yennyini ogenda okwesanga nga bakuyise anko wange Patricia tulina gye twagala okugenda oba kulimbye nti ka baby shower okitegeera okutuukayo with your birthday inform the surprise wallahi mami wange mwagala nnyo naye nga kyengenda omugamba bambi bato bange bamumisinga tebabadde neyo laavu ya mama waabwe yakusimu kwogera nabo ku ssimu nti yabaweereza kino naye nga kyensinga okumwebazaako mami atodde fees ate nga mukazi so kyengenda ogamba mami wange role model wange mami wange role model wange bakuwa akayimba omuyingiremu akamama akarema naye nga bakayina abadde agamba singa wali akayimba ka maama either akarema oba babiri naye nga kayimbe n'omwago kana akayimba era kaweza mami wange enajali azuka mpaka nkera nnyo mama mukube engalo Okay, thank you. Okay, komuweereza. Okay, muweereza. I love her so much. Mommy, Patricia loves you so much. I say I'm proud that she's my mom. As I say that she's my role model. Yeah, I really love her so much. You're proud of her. I'm proud of my mom. Are you sending greetings to your other loved ones, your relatives? Yeah. Well, by the way, mimi wange oyandeka ayinawe oba nandi bayise mikwano gye but again kyatuuka nga tulinga ba related couple yoyo omukyala gwe yagambye bamuyita Nantume Justin and again waliyo ne bawe waliwo Peter cause kyatuuka nga bempita maama bempita taata natuuka n'embeerayo paka we natuuka mu form 4 kati we natuuka we najja okugerebo nenzija eno wa anko wange bamuyita Mwami Mabirizi James kati bwembeera naye paka kati wano kyonna kyenjagala mami wemuga nti mami njagala kino akwata nampa. Okay, so that's all you wanted to say. N'emikwano gyange gyonna egiri wano ku London. Abaana ba form 6 bonna weebali
nebaza abo bonna abava okujja mulimu abaza ne bayimuka ne bagenda naye abaliwo bambi mbeebaza nti mubadde okuva byetandise paka kati era mukyaliwo nti mukyalaba ekigenda bambi mwebale. Okay, so bayiteyo bajje tusale keeke. Bana ba form 6. Yes, so let's count from 6 where to count. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Metroni, where are you? Hey, Metro, no, that's my Metro. Okay, down. Salah. Check out. Okay, mikwano. Bwetyo tusaze keeke era abakola mu basavinga emmere olwedde batandise dda okubasavinga. Patricia naye agenda banga abasavinga keeke tutuuse obanga tubasiibula naye nga Patricia wabasavinga keeke just tujasembayo entertainment yaabo abagenda wano mu bato bagenda tuziniramu tutuleme kufiirwa chansi ya mwana mulenzi oyo yatugambye nti ye muka nnyo. Nabireka wano. So Patricia, soko stoppinge jangu. Mugenda kujirira wamu ku order y'aba teacher nja kikwasa teacher mukikwasaganya. Mujja byekolera. Wanji? Okay, mugenda gikwasaganyiza wano. Keke ya form 6 ne ba friend ba Patricia abalala. So you're going to do it. Nenga DJ soko kendeze Patricia eriyo kyotayogedde. Eriyo kyowulira nti kino kinsigadde ku mutima. So I've not said this, I've not said that before I leave. Eriyo wali kyotayogedde? Is there anything you want to sing ate kyogedde? Waliyo kyotayogedde? Bring the plate. Wanje? Aha, eyetise keeke manjagala nnyo giryako saagala bagamba olubuto lwannumye ng'owa Star TV agireese. yaddala. Waliyo kyotayogedde? Tewali. Nothing. Okay, mikwano, thank you so much. Baddemu ne bagajjako, it's okay. Bwetyo twebaza twebe ku Star TV tweyanzege byonna gye twatandikidde. Thank you. Posh Fashions and Bridal Coach be banyambaza batushere bulenga. Thank you so much. Mwebale ku designing awo ku shero. Tina Beauty Clinical Park and Academy level for shop L20. Mwebale kubanga muteeka mu sente. We love you so much. Mwebale kulaba Star TV. Buli lwakubi sawa nyezi ekiro n'okutandika majja sawa 5. Bwetyo tusurprising Patricia tumukoze surprise wano ku London College. We wish you success banange. Bye bye. Na yeso surprise ataka tazileta hatataka ondinanze hokoza birungi chenda sobi aibinde birungi renda kulukumi kuwate renda olobulabo bwakumukumu moto na surprise ekisoka wantege
boys ndabye bali active. Akisala. Wano bali active ba boys wano baba bakola.